Amanya gange nze mbabazi Jennifer andi vice owabakyala ku kibiina kino eky'obwegasi ekyaba bouncers. Nze nsooka n'okwebaza abantu mwenna abatulaba saawa zino. Tweyanziza nnyo tweyanzege. Nkubira omulanga bakanyama naddala nnyo abakyala nti neewaawo tuli mu lockdown naye ng'ate abakyala ffe tubeera bayiiya eva tetutuula. Lockdown yatuyisizza bubi. Emirimu gyaffe gyonna gyayimirira naye ng'ate abakyala tusobodde okuyiyaayo obulimu obulala kati nze ayogera nammwe mbabazi nayiyaayo omulimu gwa saaluuni era saawa zino ndi mu saaluuni wano Makindye era nkubira omulanga bakanyama abakyala okunneegattako banange tukole tubeere bayiya tuleme kulemera ku mulimu gumu kuba kati bukyanga lockdown ebeerawo ate ayina kali mu kalala era yayisibwa bubi naye neebaza nnyo gavumenti olw'okuba nti tetusuuliridde etufuddeko batusindikira abantu bano aba microfinance akuvaayo omukulu Genosale era tumwebaziza nnyo kyagezezaako contributing eri bakanyama ne bajja ne batuwa omusomo ne tusoma engeri gye tulina okubeera mu SACCOS engeri gye tulina okweterekera engeri gye tulina okwewola era ne tuyambibwa ne batusindikirayo n'akasente ak'emyoga ne kayingira mu SACCO yaffe wano bakanyama abakyala mwena abali eyo abakyetuddeko mujje mujumbire sako eno ey'emyoga ffe tuyambye nze nga nze neeyogerako nga nze nti ennyambye kuba nfunyeyo akasente neeteekako mu saaluuni ne ntandika okweyiya okula nga mbeezaawo obulamu okutuusa bwe banaatuggulirawo emirimu gyaffe giri gye mumanyi egya bouncing tetujja kulemera ku mulimu gumu so n'olwekyo abakyala mbakubiriza nnyo temwetuulako amasimu gaffe mugayina n'abatagayina mujje mu kibiina temubeereeyo ne mwekuumireyo ku bibbaala gye bagenda obbasibira obulamu ne bwononekera ddala mujje mutwegatteko tutambuze obulamu mu kibiina obwegasige maanyi amannya gange nze Ssenkubuge Aisha nga ndi n'abakyala w'ekibiina ekitwala bakanyama mu ggwanga omulanga gwange okusinga nnyinza gukubira babawunsa bonna especially abakyala tubadde mu mbeera esingira ddala okubeera embi naye twebaza Katonda tunaatera ogisomoka olw'ensonga pulezidenti yatusuubiza nti mu January tuyinza okufuna okuggulwawo ne tuddayo ne tukola emirimu gyaffe tugumiikiriza ekiseera kye kibadde ekinene abalala tuyise mu bizibu bingi kakasa teri asinze kuyita mu bizibu bibi kusinga nze naye weewaawo Katonda atukwatiddeko nabyo tubimaliriza kaseera kanaatera okuggwako so temunyigirizibwa nnyo oba temukakibwa nnyo olw'embeera eno eriwo nitugenda munaku nkulu bakuyite bakuweyo emitwalo ebiri ogende oyimirire ku bbaala enkya bannamateeka bajje bagikwate ate ogende mu kkomera tugumiikiriza olw'ensonga akaseera kanaatera okuggwayo tugenda kudda mutukole emirimu gyaffe tutambuze obulamu tufunye n'omukisa nti gavumenti tetusudde nnyo ebaddengawo ng'etukwatirako era kino kigenda eri bawunsa yenna oba oli mwami oba oli mukyala nti buno obuyambi bwemulaba bujjanga tufuna tebutaliza butaliza oyo yekka atayagadde kwenyigira mu nkulaakulana eno gye tulimu microfinance otukwatirako ekwatira bakanyama bonna ababeegattidde mu bwegasi tetaliza oba oli mwami oba oli mukyala so mwenna mbakoowoola nti ofiisi zaffe ku kimuli zibeera nzigule buli lunaku mande mpaka ku sande kyalira ofiisi omanyi puloguraamu ezitambulamu nawe zenyigiremu zikutwale maaso tezitaliza naddala abakyala jangu wano waliwo emirimu egy'enjawulo egya teekawo egya restaurant ez'okusiika chipsi buli mukyala nga bwozze tukwatirako ekikulu weegattidde mu bwegasi buno so tubakubiriza mwenna mbeere bagumiikiriza akaseera k'okuddayo twekolere kagenda tuuka ebintu mbitwale mpola kuba tunaatera okuwangula bulega bumalu ge mannya gange nga ndi pulezidenti w'ekibiina ekigatta ba bouncers mu Uganda ate nga nze founder w'ekibiina kino tuli ku ofiisi yaffe wano ku kimuli building ekibuye n'ab'olukiiko nga bwe tukulembera nabo ekibiina era mujja balaba bajja kweyanjula bonna nga bwe bali so ensonga etuleese wano olwaleero ku ofiisi yaffe nti buli lwakubiri tubeera ne meeting ku ofiisi wano naye tulinamu ensonga olwaleero ey'enjawulo gyetwagala okutegeeza ba bouncers bonna mu ggwanga wamu ne bannayuganda nti twagala kutegeeza bannaffe enteekateeka eziri mu kibiina oba eziri mu ofiisi wano wamu n'enteekateeka ya gavumenti nga bwe tuteekerateekera okulaba nga ba bouncers twejja mu mbeera
eyekyavu gye tubaddemu emyaka ebiri ku muggalo nga tetukola. So y'ensonga ye tulese wano olwaleero. Amannya n'eddoboozi mwanje Nsubuga Ahmed, nga nze mwogezi w'abakanyama bonna mu Uganda. Ekitulese wano ku ofiisi yaffe bannaye tuyina ensonga ze twagala okulungamya ne bannaffe muzitegeere bulungi. Ensangi zino oba akadde kano ke tulimu tuyingiridde ennaku enkulu nga bwe mukiraba. Naye ate obuzibu bwa byonna nti tuli mu lockdown, kubanga mukimanyi bulungi nti ffe emirimu gyaffe egya security gye tukola ku mabaala mu bivvulu mu wawa buli wamu mu bisanyukirwamu byonna gikyali miggale okuva president lwe yaggala olwa COVID-19. Naye eky'omukisa omubi n'obuzibu bwe tusanze ssaawa eno nti mulimu bannaffe ate abe bakozesa ensobi. Essaawa eno abagagga abamu bagenze ne baggulawo amabaala gaabwe mu bubba. Tetumanyi authority gye bagijja, naye mu ngeri yonna bagenda ne baggulawo amabaala mu bubba kuba tukimanyi bulungi nti n'amabaala gakyali mu lockdown. Naye ate ensobi endala gye bakola nejja netukosa nga ffe bakanyama nti bajja ne bakonvinsinga bannaffe abatamanyi kintu kino bwe kitambula oba ne bakozesa opportunity olw'okuba nti tuli mu mbeera embi ne bagenda ne babayita ku mabaala gaabwe babakolere babawe security. Kyokka ate poliisi bwejja nekola surveillance yaayo n'efuna ebbaala eyo bwekwata ekwatiramu kanyama n'ekwatiramu n'abantu abalala, naye ate omugagga tebamukwata. Kyokka omugagga poliisi bwekwata abantu abo n'ebatwala n'ebasiba, omugagga tabaayo ate tajja kubayamba. Kakati ate nwekanga nga bakanyama baffe baganda baffe muli eyo mubonaabonera eyo abamu mukyalina luzira ne kusaawa ya kakati waliwo bwe bakwata mu gw'omusanvu n'essaawa ya kakati mwawulidde muwulira amabaala ge bajja bayoolayoola ne bakwatiramu bakanyama. So kanyama yenna gwe gy'oli bawunsa guno omulanga gugenda eri ggwe, nkusaba obeere mugumiikiriza tolimbalimbibwa. Kino njagala okitegeere, beera mugumiikiriza. Tuyina essuubi kuba kino ekibiina ky'olaba ffe tukoze omulimu gw'amaanyi nnyo n'okutuuka okulaba ng'essaawa ya kakati tuyina essuubi erigamba nti pulezidenti yagambye nti mu January tugenda kubanga tuggulwawo emirimu gyaffe. Baneeyo ffe twakoze omulimu ogwo okulaba nga pulezidenti asobola okukola ki, okututeeka mu pulogulaamu ez'abantu abagenda okuddamu okukola. So njagala okukubira omulango beere mugumiikiriza. January wuno atuuse, tutudde emyaka ebiri nga tetukola. Kakati essaawa eno tuyina essuubi erigamba nti atiisi mu January tugenda kukola ki, tugenda kukola. So nkusaba obeere mugumiikiriza. Naguno omulanga ne gugenda eri poliisi. Poliisi mukimanyi bulungi tukola nammwe, tubaagala nnyo, muli baganda baffe, tukola kinene nnyo ku security mukimanyi bulungi nnyo. Naye naffe kye tusaba baganda baffe abo bwe tuba nga tuzze nga kizze nga mubakutte, bwe tuba nga tuzze ne tubeeyimiriranga ffe abakulembeze baabwe, tubadde tusaba mubatuwenga kubanga bagendayo lwa mbeera. Ekyokubiri era ne kigenda ate eri baganda baffe nti ate nammwe olw'okuba muwulira nti tubakubira omulanga ku ekyo olw'okuba nti poliisi twagala tukwatagane nayo, ate nammwe omugagga tajja direct gy'oli, naawe ne weewaayo buki bwewinga olw'okuba okimanyi nti ate n'abakulembeze bajja kujja bannone. So mbadde nsaba tubeere bagumiikiriza, ffe ngaffe abakulembeze tetutudde, tukyayiga era njagala okwebaza pulezidenti wa ffuno kuba omusajja ono mumulaba wano, oyo omusajja muyizzi, wabula naffe tetumulekeredde, tumuyimirira mabega era ebirungi bye mulabako n'ebyogerwa essaawa eno bannange tubikoze lwakuba nti tulina omukulembeze omusajja emmekete, era nsaba tumukubireko ku bugalo omusajja oyo. Amanya gange nze Kalyango Edmoni, era nga nze omuwanika w'ekibiina kino eky'obwegassi ekyabakanyama ekitwala Uganda yonna. Okwetula Uganda yonna nze nkikwatira ensawo. Mu kaseera kano oluvannyuma lw'okukuba omulanga eri gavumenti n'okugitegeeza nti emyaka ebiri tuli katebe ng'emirimu gyonna gyasibwa okumala emyaka ebiri, naye tusiima gavumenti yatugyebaza olw'okubanga yawulira omulanga gwaffe nga tuyise mu Jeno Salimu Sale wamu ne patroni waffe Jeno Kayanja, ne bakola omulimu ogw'amaanyi wamu ne pulezidenti waffe okutuukira ekitongole ekiyitibwa microfinance. Ne microfinance yasitukiramu n'esobola okubanga yatusindikayo akasente akatali kangi nnyo nekateeka mu sako yaffe. Nze mpozi nkubiriza abammemba mwenna ng'oli fully registered oba mu kibiina ki oba mu kibiina ki ng'oli registered, jangu wano ekibuye ku kimuli oligestalinge tusobole okubanga tukola akasente
akokwetandikira emirimu kubanga tukimanyi bulungi myaka ebiri temukola business zaggwawo ne bouncing umwakolanga naye yasibwa mujje tukuwole sente tuwola sente okutandikira oba okukoma ku miliyoni bbiri ezitandikirwako so mujje mulije salinge tubawole akasente mwekulaakulanye ate government yatusuubizza tegenda kulekera okutulabirira kutuweza zokka zokka wabulijja natongera n'endala kati kiri gy'oli ggwe ali eyo mmemba okuyingira ebibiina bino oligestalinge kubanga taligestali tetujja kutunulamu kubanga kino kya bwegasi bwati weegasse ku banno togenda ku benefitinga naye bwe weegatta oba oli mu America oba oli wa gwe n'olekola registration yo tujja kufaako nga bawunsa munnayuganda nabe tulodde Kampala Jinja Mbale Mbalala mwenna mwenna musobole okubanga mututuukirira tandika okubawola akasente ako mukakozese mwekulaakulanye kubanga omulamwa gwakwekulaakulanya. Ekibiina ky'abakanyama kyanonda okubeera owa security waabwe. Nja kwogera ku nsonga nnya enkulu. Era lwaki nzoogerako nti zireesemu k'emitawaana mu bakanyama baffe ebiseera ebisinga. Nti abamu baafuuka bakyetwala. Ekibiina weekiri nina asigala nga teyewandiisizza talifule mmemba wa kibiina. Kakati ebyo byonna ne bireetera kanyama ogenda okuweebwa omulimu nga tamaze kutegeera nteekateeka ya kibiina nga bw'eri ye n'aweebwa omulimu olw'okubanga ayagala essente omugagga amugambye nti bbaala ye ekola. Bbaala ye bw'ekola ne wabaawo ekikwekweto eky'okukwata ebbaala kanyama n'akwatibwa n'atandika okusumbuwa ekibiina ekiri registered mu mateeka ekimutwala ye kyataliimu n'akubira pulezidenti n'akubira chairman asobole okuyambibwa okuvaayo mu kkomera. Kanyama yena ali eyo ng'olikola omulimu nga association temanyi mwoteekwa okubeera olikola ekintu ekyo mu bukyamu. Ekyokubiri tuyina enteekateeka ne gavumenti most especially ekitongole kya poliisi kigenda kutuwa omusomo ogwa kanyama yena okusomesebwa omulimu ogwa security kyateekeddwa okola ku bbaala. Example eri bw'eti waliwo omuntu ajja ne wiponi ku bbaala pisto ngeyo najjako magazini nalekera kanyama omutwe gw'emmundu ekintu ekikyamu ebyo byonna bye bateekwa okusoma omusomo polisi gwegendo tuwa nti wiponi yonna tebajjako paati oli agende ne paati akulekere paati ekyo tekiriiyo mu bya security. So kanyama yena obwoba oli eyo ng'omusomo tojja gubaamu kitegeeza tojjafuna layisensi era omwaka ogujja gavumenti bweyamba insha Allah neleka ebintu nebiddamu nebitambula nga bibirina okutambula obulamu bwa bulijjo. Kanyama yena n'asangibwa ku mulyango nga tolina license oba certificate ya police gye wasoma okola ku mulyango ojja kwatibwa. Tu owe yena alikweteekateeka okola mulimu mu December nga president anaggulawo bbaala yonna kukola n'ogenda ku bbaala okole n'okwatibwa weerwaneko ku lulwo kuba tubakubuulidde ne tubabuulira incident zigudde zikuba kanyama tubagezaako kubanyonyola nti gavumenti mulinde enteekateeka zaayo paka mu January lwenaggulawo then osobole okola ng'omaze osomesebwa ne poliisi kosi gyegenda okutuwa kuba eyita buli kanyama yenna ojja osome. Temutya kusoma okusoma kwongerako oyiga ebintu eby'enjawulo n'endaba y'ebintu eyawukana perception omulabira ebintu eba yanjawulo. Ne twebaza microfinance ne jono salimu sale enteekateeka zaatukoledde okubabe okutubeezaawo bakanyama ab'enjawulo. Nze ndira nsikopolo mulamba na yechi association yampa obuyinza nze head of security mu association eno. Bwe mbeera head of security mu association nteka kuyamba association okugiraga obulungi bwa security n'omugaso gwayo. Ekyokuna kanyama yena bw'anaaba yewandiisizza kufuna kadi ya kibiina n'aba nga ye ali obubeezi eyo kitegeeza nti talina association mwagwa. So bw'aba agezezzaako okwetwalanga ye bw'alowooza nafuna omutawaana kijja kutuluma niye tujja kumuleka olw'ensonga titalina attachment na association. Obwegasi weebuli association zaali nnyingi abakulu ne balwana ne twegatta mu kibiina kibayita Wukoba kati kanyama yenna ali mu Wukoba oba atya kijja kuba kikyamu kanyama wafufuna omutawaana nga titumuyambye naffe tujja kusinziira kwekyo. Amanya n'eddoboozi nze ng'anda Soweedi nga nze owa welfare mu kibiina kino ekya Wukoba. Nkubira baganda bange mwenna abali eyo abatulaba
ndoza muri de kumulanga gwaba kama bangi gwabadde bako gwabadde babakubira natera mbongereza ko nganzo wawero fair nti yenna alifule registered mu kibiina kyaffe nafuna obuzibu njabu kwatako era yenze owawero fair alwazizo omwana afiridwa afunye obuzibu okubanti embeera yese nungi jangu wano we kubira omulanga mu kibiina dani okulemu kugenda mu mirimu gye bagenda okukwatiramu nga president anagula mabaala so tubakubira omulanga mujje wano waliwo akasenda akwekwewola otandika omulimu oba toyina oba olwaziza jangu wano ekibiina kyaffe kyewaayo okuyamba abantu baffe n'ebintu byabwe so tukakasa nti wona woli bw'otuuka wano ojja kubeera bulungi kuba owawero fair waali General Salim Sale yatuweereza mu kaseera akali akabi ennyo nga terina kutambula wadde ne tufuna akawunga ne tubawa era ne tufunayo n'akasente ak'okwewola kitegeeza waliwo n'akasente ak'okuyamba abo abali mu bizibu ebingi okugeza ng'okulwala naye gogo bakwatidde eyo nga toli mu kibiina kino n'odduka eno sebo tetujja kukuyamba kuba gwe obwegasi wabugaana era wagaana okubeera naffe kitegeeza toli naffe tubakubira omulanga mwenna mujje mwewandiise mulabe gavumenti byetuwadde mulabe we tugenda okutambula musobole okubanga muyambibwa ne woofiisi eno. Amanya gange bampita Atukunda Lameka. Nze ndi wa deployment mu kibiina kino ky'obwegasi. Ebiseera ebisinga nkola nga waliwo emirimu egituweereddwa egy'ekibiina nga tulina emirimu gye tutambuza we deployingira abakozi. So nkubiriza Kanyama yenayina ali eyatulaba nti togenda kudeployingibwa nga toli memba w'ekibiina. Jangu we registering mu kibiina, ekibiina kigatta bakanyama fenna fenna. Era twebaza pulezidenti waffe w'ekibiina kino okuba nti yasobola otukunganya n'atuleeta wamu era tuli kimu. So buli Kanyama yenayina ali eyo manyi oli bbali bw'oba tonaba kwegatta ku kibiina kino. Amanya n'eddoboozi Daniel Ssenyonjo, Assistant Head of Security wa Ukoba. Baganda bange nange nyongero bakubira omulanga ng'abakulira mu security. Tubeeremu tubeere bumu. Mujje mu kibiina mwewandiise mukole emirimu mu mateeka. Tetwagala tuddaawo ate kunyiiza gavumenti byetukoledde ebirungi ebisazeemu temutulinnyira gye tuzimbye ekintu kukitwonoonera. Nebaza omukulu Jeno Kayanja patroni waffe webali mukama waffe kubeera bumu naffe kuba tetuli basajja bangu. Nga bwe mutulaba tetuli basajja bangu tuli basajja mekete tetuzannya naye patroni waffe atukutteko ne tubeera bumu ne tusobola okuba nga tulina obwegasi buno ne bannaffe abalala bayi buli omu alina omutima gugwe. Buli omu Katonda yamutonda gwe naye mbakubira omulanga baganda bange mujje muli gesitalinge mu kibiina tubeere omuntu omu tusobole okweyongerayo mu maaso. Twebaza omukulu Jeno Kayanja okuwulira omulanga gwaffe ne Jeno Salim Sale okuba nti bakkiriza okutambula naffe kuba twali tulabibwanga ebisiraani. Nze mbabuulira amazima ezo security organization zonna zaali zitulabanga ebisiraani nga batulabanga ebikolimu naye kati tufuusa abantu tuleme kukijjawo. Gavumenti yali tetwetaaga ng'etwogerako bubi naye saawa eno etulaba nti wetuli esobodde n'okutuyamba tusobole okutambula bumu nayo. Kati bannange mwenna mbakubiriza bakanyama abali eyo tuleme kusitula busi tuzibyuma ate obwongo tubuleke emabega tutambule n'obwongo bwaffe n'ennyama yaffe tugende maaso bumu. Bannange bakanyama mwenna mwebale nnyo nze njagala kubeebaza bwebaza okulaba nga ebbanga lya myaka ebiri tewaliwo kanyama gwe bakutte nti yabbye. Tekyo kyokka kyokka kye nsoose okwewuunya mu myaka ebiri. So ng'ate abantu bangi abenyigidde mu bumenyi bw'amateeka ng'okwekalakaasa naye bakanyama tebagenzeeko ku makubo kweyiwa ku makubo kwekalakaasa, tebawerekedde bannabyabufuzi kwekalakaasa. So mbeebaziza nnyo okubeera nti tubadde bumu emyaka ebiri. Ate n'ekirala ne mbeebaza okukkiriza okuteekawo obwegasi nti ffe association nyingi mu Uganda ezababawunsa mulimu mu bitundu byaffe mu district ez'enjawulo ng'embaale waliyo one stop bouncers, wane Kampala waliwo association ziringa mukaaga, ejinja waliwo timu tukole y'ababawunsers association, embalala gyeri bouncers association eri mbalala.
ni wabeera wo bouncers abe Masaka buli omunga ina association mu bitundu bye byenjawulo ne twafuna enkwatagana Uganda yonna ni tubeera omuntu omu kati wane Kampala wabaddewo empologoma bbiri wabaddewo bouncers association Uganda jemuita bau ni wabawo ne uba nga fena tuli banjawulo ewato ne sempi jandoza mumanyiye bakanyama baba datambula nabo naye kirungi nnyo nti nze netone kati bwotusiŋŋaana twafuuka omuntu omuntu osobola kutwawula biri bye tubadde tulwanira mu midiya tulwanagana tubadde tukosa nnyo bannaffe naye twatuula nga bakanyama ne tugamba naye kiseera kiyise emyaka gitugendako bannaffe mbonaabona gye babonaabonamu bafa nitusalawo ne twegata ne tubeera omuntu omwekyo nsose n'ekibeebaza bannange mwebale nnyo mwebali eddala ate ne neebaza gavumenti yaffe ya Uganda okulaba nga bwe yalabanga babawunsa bafunye enkwatagana bafuuse omuntu omu nayo neevaayo nejja neetukwasizaako nti bwe twatandika sako zaffe association zaffe mwali temuli sako naye bwe twatandikamu sako ez'obwegasi ate ne gavumenti neevaayo nejja neetukwatirako nga tuyise tuyita mu bitongole ebyenjawulo gye yatusindika so nakyo tukibeebaza nnyo gavumenti yaffe mwebale nnyo mwebali eddala ne neebaza nnyo abakulu abasalawo okutuyambako mu mbeera y'okwegatta nga babawunsa neebaza nnyo mwami Lwagadi kubanga yabeerawo nnyo ne neebaza nnyo mwami gwe bayita Hilary Kisanja yabeerawo nnyo ne neebaza nnyo patroni waffe Meja Jeno Kayanja oyo omulimu gwakoze gwa ttendo okulaba nga babawunsa tuli omuntu omu ne neebaza nnyo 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 mwami Jeno Salimu Sale yalinga muntu wa bulijjo tumutuukiridde emirundi egiwera nga tumulaga nti tuli omuntu omu twetaaga okutuyambako mu mbeera y'ebyemirimu batuyambe tuyina sako twetaaga okukola nga babawunsa emirimu gyaffe gyaggalwa omukulu n'atuyamba era naye n'aturikomendinga mu bitongole bya gavumenti gye basobodde okulaba nga batuyamba Ssebo Jeno webale nnyo webali eddala ne twebaza nnyo abakulu mu State House awo abasobodde okutuyambako babadde batuwa emmere kawunga embeera tebadde nnungi so nebaziza nnyo mwebale nnyo mwebali eddala nze kituleese wano okubalaga enteekateeka yaffe bwe tuli era ne wetugenda okubeera ne lockdown ndowooza bwe neeba ewedde era bwe tugenda okusigala nga tukola emirimu gyaffe n'okubalaga enteekateeka ya gavumenti nga babawunsa byesobodde otuyambako ko era nabyo twagadde tujje tubibalage wano ku ssaawa zino babawunsa bwe tubadde lulimu nga bwe mubadde mutulaba nga tukaabira mmere kituufu wakyaliyo abakyali mu mbeera embi naffe wadde embeera tenaba kutereera bulungi naye era waddeko kusinziira nga bwe tubadde ku ssaawa zino mu kibiina tulina enteekateeka ey'okuyamba ku bannaffe okubatandikirawo emirimu emitonotono oba okubawola ssente entonotono omuntu z'asobola okujja neyeewola wano si nnyingi naye osobola okujeera ne weewolayo akakadde 300, 200, 10 n'ogenda n'oyongera mu kabizinensi ko k'olina ebbali eyo ng'omudaala gwa capati abookya enkoko bwe batyo tulinamu ne bakanyama abakola mu restauranti nabo basobola okujja ne beewola tulina bakanyama abakola mu wino omu nga batembeyo omwo busuukasuuka nga bakyusa emirimu nabo basobola okujja mu kibiina nammwe ne mukolaki nti akasente mwekali akatonotono nga kavudde mu nsawo zaffe fennyini okuseevinga ate ne bali abakulu ke batuyambe ne batusuulirako ko mu ssako sobole okulaba nga babawunsa twewola twetandikirewo buli mulimu obulala so enteekateeka eyo tugiyina mu kibiina yes so faka tukusaawa zino tulina bammemba kankugereze nti okwetoloola Uganda bali 1905 association izo neza twegattako nti babawunsa bonna bwe bavaayo ne bajja ne bayingira sako esente zisobola okumala naye olw'okuba nti batono nnyo abali mu sako tuyinza okuba tuli bangi naye ng'ate mu sako mulimu nga 300 so ng'ate akasente aka kavudde mu bantu abo 300 saving tusobola okukawula ate abantu abalala 10 ne babeera nga bakakozesa nga bwe bakazza n'abalala kabayambe so sente ziriyo sijja kugamba nti zimala tezimala tewali sente zimala kubanga gavumenti esobola okubayambakoko ng'eyise mu sako yammwe naye nammwe mubeera mweterekera ate era
tebasobola kuyamba sake itaina ayo wa denosu chikumi. So na uba tunuulira ensevinga ya mwe, entereka ya mwe, kwa basinzi la ato kubayamba. So sente tezimala, iranja kusaba government, ntie tunuulira nyo sako za baba unsa. Kubanga baba unsa banu, bintu bingi nyo bye bakola, ate bingi nyo bye bayamba mu security. Nti abantu bano abatali bamukwata mundu, bw'otambula bw'oti ng'ogenda okunoonya abatali bamukwata mundu naye nga beenyigira mulimu gw'okukuuma bannayuganda, otandikira mba bawunsa. Kuba bawunsa yawerekera VIP, yawerekera jeno nga takutte mundu, nga tali mu biri ebyamagye, ng'agenzeeko mu night club, ayinza okujja nga ze n'abasirikale be ne basigala bweru, kanyama yamubeerako munda. So omulimu gwe tukola gw'amaanyi. Obadde olaba emabegako kaawo, babawunsa tubadde tuyambako ku Uganda Police nga twambadde na uniform yaabwe. Naddala mu biseera by'okuuma akalulu awo n'akalulu nga kawedde, tubadde tubayamba nnyo ku division ne ku district ez'enjawulo. So omulimu gwe tubadde tukola gw'amaanyi mu Uganda. Era n'omulimu gwe tukola ku ssaawa zino, kinkakasa nti Uganda egulaba ne bannayuganda bagulaba. Naye tubadde twalekebwa nnyo ndowooza emabega, naye Mukama atuyambye nti naffe ffennyini mu kulwana ennyo sobodde okweggyayo, nitujja bannayuganda ne bategeera omulimu gwe tukola. So ndi musanyufu olw'ensonga eyo. Okay. Echo kijja ku ndoza kijja genda eri PRO oba kanchi wo musajjo ono, kuba musajjo ono mutendeke mu bintu bya security era ndoza ja chikubira mu bya kusomesa bakanyama. Kitofu mulimu gwaffe waliwo bannaffe bagukola nga si batendeke, oli najja n'akola omubiri mugagga n'amulaba n'amwegomba n'amutwala mu bbaala naye nga ekituufu tatendekeddwa. Naye twamaze dda okuba omulangiri gavumenti nti okumalawo ebyo byonna byonna tugenda kusaba omusomo lwe twagusabye edda, abasajja bano bagenda kutendekebwa ebikolwa eby'ekisirikale okugoberera amateeka n'okugakuuma, kubanga bangi yibu yazimba omubiri yagenda ku bbaala naye nga tamanyi kyakkola, ng'omulaba kugejjeraawo naye nga enkola ey'obwongo nga talinaawo. So Uganda Police egenda twala obuvunaanyizibwa okukebera amabaala gonna ddala ba OCs, okulaba bakanyama bonna abayimiridde ku mabaala bali qualified. Ekisooka, martial arts self defense bateekeddwa okubitegeera, bateekeddwa okumanya engeri gye tukolamu restitution omuntu singa ebbaala ejja muyamba ntya, bateekeddwa okumanya kituta sex harassment, bateekeddwa okumanya kye tuyita obuwambi nti omuntu ono mulaba ntya nga bamuwambye ne mba nga mu restituinga. Tutegeddwa okumanya nti first aid omuntu singa asalibwa ekicupa oba n'okumutusaako ekisago mujjanjaba ntya alyoka atuuke mu ddwaliro. So poliisi benaawa abantu abo klasi ezo ne babulya n'amateeka bwe gatambula, ne bayigirizaako n'akatono ku weapons ngeri gye tuzikwatamu. Kakasa nti byonna bijja kuba bikoze eki, bigonjoddwa. So guno omulimu ffe tugukwasiza Uganda Police. Yes, tuna disciplinary committee tutula ne tumanya obuzibu bwavudde wa, kubanga naffe tufuna obuzibu ddala mba client nti omuntu ajja kujja mu balanga atamidde tagunywereddaawo atandika okutawanya akumaleka emirembe akube bakanyaba bakuba bulijjo mwala bawa no myaka egiyise waliwo mu kibuga omusirikale ajja nalite mmundu natta bakanyama baffe mukaaga n'okutuusa kati abaana mbali mu kubonaabona kubanga bakitabi bakola ki baba tanebe tubakola ekisobyo ntula ne tulaba ani yabadde omukyamu kilayanti oba kanyama waffe. So tumubuulirira ayige okontrolinga obusungu kubanga bakanyama nabo bantu nabo banyiiga, okitegedde? Akakisa kabawe kali tukitulamu ne tukimaliriza ate ne tumusindika mu mateeka ne gamulamula neffe bwakomawo tumubuulirira engeri y'okweyisaamu bantu. Enkulaakulana zetulina nsoose kwebaza bitongole bya gavumenti byonna naye okusingira ddala ekitongole kya Microfinance Support Center. Ekyo ekitongole kye kikute babawunsa bwe kiti mu ngalo. Ndowooza be balinga bakitaffe kati ku ssaawa zino, omukulu Genosale gye yatuli commendinga batuyambeko mu by'emirimu. Batuyamba okuviira ddala emabega nga ebyuma bino ebya Washing Bay. Bino ebyuma si bye byokka. Twali tulina okubeera n'ebyuma 4-5 ebya Washing Bay. Naye ebyuma ebyo ebisinga obungi
bwetu bijayo bigenda ku masaiti banafe je bakola ki je bayino kolera so binebyume biri wano tubikunganyiza mu office wano tolo kuba tuina banafe banabe abo mu district ezenja ulombalala Masaka Mbali Jinja bebananyi nibyuma bino so banafe abo twabasindika bagende beteketeke banonye ebifo basobola kolera basobola koleza emoroka deno oluvanyuma baje banone ebyuma byabo wano ku office zaffe era ensonga lwaki ebyuma bino mubisangawo wano mu office biina bananyini byo abe Kampala gundi zatandika dokola ezisinga ezimu bali mu ku innovating abifo byabwe batandiko zikoleramu nga washing bay saluni restaurant enkula akulana mu kibiina mweri nti ekitongole kya government ekyo kya microfinance kisobodde tuyambako mu byemirimu nti wadde bana atero tuggula nti mu January president ayinza okutuggula mu kisaba gunaabaawo naye era tetugenda kusigala nga emirimu ate tugirese ate tudde mu mulimu guli gwe tubadde twamanyira tugenda kusigala nga tuli babawunsa nga ate emisana tulina obulimu bwaffe obutonotono bwe tukola ki emisana twoze emmoroka ekiro ne tuteekayo ate bannaffe abamu ne babeera ku parking mu washing bay wennyini wasula emmoroka ate ffe ne tugenda ku night club gye tusobola okukola ki gye tunoonyeza tomanya night club ziyinza okuba nga tezigenda kugulawo zonna obanga bwe zinaggulawo zonna babawunsa ate bajja kuyita batono ng'abaali bakolayo oluusi night club yaliko bakanyama 10 ate bayite bataano abo abataano bajja kusigala ng'ate omulimu tebakola ki so enteekateeka eno ejja kuyamba nnyo bannaffe abo abaana abatabafunye mukisa ate kudda ku mirimu gyabwe gye babadde bakolera so enteekateeka eno nti tuyinamu nga omukyala bwe yababuulidde tuyinamu restauranti zikolwamu babawunsa abakyala n'abasajja tuyinamu mu nteekateeka tuyinamu bana bakapenta nabo tubayina mweyo enteekateeka tuyinamu bamakanika tuyinamu bana bawashing bay tuyinamu abookya chapati kubanga batuwadde n'essigiri zino enzungu ezookya enkoko ezikyusa enkoko ezo tuyinamu abamasaaluuni so enteekateeka mpanvu ate tegenda kubeera nga egenda kutuyamba mu lockdown yokka lockdown bwena eba ewedde tugenda kusigala nga tutambula n'ekitongole ekyo nga kituyambako nga babawunsazi mu by'emirimu so eyo enteekateeka gye njagadde okubabuulirako eri mu gavumenti gye tutegekedde ate naffe nga association enteekateeka gye tuteeketeekedde bannaffe bwetyo bwefaananako so babawunsazi mwenna abali eyo ng'enteekateeka eno owulira mpulire ng'oyagala nnyo okujja naye ng'olinamu okutya kwate kubo gye ku Kimuli building ku ofiisi ojja kusanga ofiisi nzigule bajja kubuulira pulogulaamu nga bw'etambula sobole ffenna okuyambibwa okulaba nga enteekateeka eno tugiganyulwamu ffenna nga bakanyama nebaza nnyo gavumenti yaffe mwebale nnyo mwebalire eddala okulaba nga babawunsa naffe mutujje mu kiyungu gye tubadde ne mutuzza emiryango ensi n'etutegeera nebaza nnyo ne babawunsazi mwena abasobodde okulaba nga temwenyigidde mu mbeera eyo ebikolwa ebikyamu mubirese ne tulaba nga ate tugenze n'enteekateeka ennungi eya security mwebale nnyo mwebale ddala so njagala oyongere okukubira abaana Uganda ekifaananyi ku onyikize ekintu oba omugaso gwa biodigest eno ddala omunnayuganda aliye yayongere omumanya engeri gy'emuyambamu kakati biodigester eyina emigaso mingi eyina emigaso mingi nnyo okusinziira ku eri gundi yaffe enkadde omugaso ogusooka biodigester ya rice okusinziira ku eri gundi yaffe enkadde bayo ya rice nnyo bakasitoma betukoleddeko ekyo bakiweerako obujulizi n'abalala abatukubiddeko bakiweerako obujulizi ya rice nnyo okusinziira ku eri yaffe enkadde ekyokulala etwala ennaku ntono nnyo okuggwa okuggwa ejja kutwalira ennaku wakati w'olumu n'ennaku ssatu ebeera emaze okukola ki okuinstallinga wano ng'ekisigadde mpozi kutambuza pipe drainage tumuyita drainage work kutambuza pipe okuva mu nju paka ku systemu wano naye nga ogiinstallingawo kikutwalira ennaku ntono nnyo ekyokulala naddala bannaffe abali awafunda n'abo bennyininyini abali awagazi lwansonga nti tegendako kisiraabu kino eno kyewalabanga oluusi kiriko fuuti zaakyo 15 ku 2 kiba kise space nnene nnyo so ekirungi kya biodigester tugenda kuzzaawo ettaka lyawo nga we twalisanze ettaka liddawo wafuuke musweetwe
nga kyabadde omugaso ogw'okulala space yo ogisigaza nti nno olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga eryabadde keeba emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu ekitali kweri gundi yaffe nti twasimangako twateekangako kisiraabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye wano eno obiseewo bulungi ettaka peeva zo zigendako omuddo gw'ogusimbako pasikala mu gwenjogerako sisitemu ng'eri eyo bali bajja babuuza gundiyo eriri ddawa naye ng'eri wansi eyo waliko pasikalamu oluusi oyo opaakinganako emmotoka yo ekyokunuunwamu ekyo okunuunwamu tenuunwamu tukiyita no emptying tetunuunamu mu biodigester mpozi nga yetwagambyeko just mayinja ge geetaaga saaviisi eyo mudda oluusi nga nawafadda n'abaana be balikolaki be baliga saaviisi ng'amayinja naye nga yo tenuunwamu nga olaba gundi yaffe eri enkadde nti nno emyaka agiba ebiri esatu ojja kujja okole ki onuunemu atwetaaze ojja tusanga kamookya tuli plot 45 Prince Charles Drive gye tusangibwa ennamba z'essimu kanziddemu Airtel eri 07017669922 n'endala MTN 07892242 30 n'ennamba zaffe endala tuyina ennamba nga 34 zonna weeziri wansi awo zonna osobola ozikoonako oba WhatsApp oba ki oba ojja tutuukako tukwataganye.